Obukulembeze bwa bituli bingi tugenda busy batusigaze ekituli kimu nga teke tuziba yadde bambalira bange vako era balira banga ka business akagudde balina gye basabira sente ate balwanise saha baleme bakubira masimu bakanga kanga nti ate wolonda saha government tejja kuyamba ate nga tekuyamba ekyanga government eriwo kuweereza abantu tubadde n'obukulembeze bwagamba nti bugenze ggulo okukikirira ensonga z'abayimbi we bwadda bwatuuza press bunyonyole ekizibu kye bwagenda era bukisolovinze paka wa lwaki tukabire ewalala nga tituli bayimbi ensonga zaffe tusoze malira nga abayimbi otuba united bali bakubira abayimbi amasimu tolonda saha government egenda bayamba eteeko tuyamba kuba tuli bannayuganda we balangirira feke linda ki kwanze buli muyimbi gwensanga agamba awanze nsanyuse nnyo okubalaba. First and foremost, leadership is a calling no one can escape, and I believe I was born a leader. Zimbadde mukulembeze mu bulamu bwange bonna bwe mbadde nkola ki ntambuliramu naye nga ntambulira mu layini nsavingira kusinziira mu layini mwe mba nkola ki mwe mba nkolera. Ebizibu bingi nnyo bitwagala okukolako ffe ng'abayimbi ng'era ekisingira obudala obukulu bakiyita unity obwawamu era nga kati saawa eno mulaba unity etandise okubuildingibwa abayimbi tutandise okukola ki tutandise okwegatta era abadde followinga ayinza okugamba nti tewabangawo kulonda ate nga tubadde n'okulonda before emirundi ebiri before kuno kwe netabyemu. So unity eno yerese bugumu era abantu babeereyo nga bagamba bugumu mu kalulu. Nze bugumu lya kalulu era siba kujja ndowooza kandi genze ng'obulala bubadde bukola ki bubeerawo. Njaga nnyo tukole obukulembeze obuniting obugatta obukulembeze obuli transparent obukulembeze obuli democratic obumanya nti bakyusa mu bukulembeze akaseera nkakoze ki katuuse. Abayimbi bannange bankubira amasimu bali concerned nnyo n'okusinga nze kalulu. Abamu beeraliikirivu balaba kalulu engeri gye bakategeseemu bagibuusabuusa nange kennyini njikubamu ebituli ng'omuntu. Akalulu kano kandibaddewo nga tukakolera Kampala asobola najja nakola ki n'alonda gw'ogamba otya nti kabere scientific how sure are you nti buli ali embala alina smartphone okitegedde. So ekyo twakikubyemu era tukyakiwakanya up to now embeera eriwo ey'okulonda scientific naye abayimbi era mbakubiriza temuba baki mubeereemu mulondemu ennonda ekola ki eteekeddwawo ng'ate we tukyalwana okulaba oba basi tukolerawo empenda endala. Omanyi buno obukulembeze tetububaddeemu kati ate tulwana tubuyingire tusobole okwesaavinga kinnoomu. Obukulembeze obukyalira omuntu obukulembeze obumanya gundi ali mu mbeera ki obukulembeze obunaatujjukira ntubadde mu kujjukira radio banga lyonna obukulembeze obwetaba mu bintu bwekikanga ekyo. Njagala nnyo bayimbi bannange tumanye nti obuvunaanyizibwa buno bwaffe nze ekyansitula okuvaayo nga njagala twetike obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abayimbi nti bannaffe basaavinzeko kye basaavinze katubakwatireko so si bajja ku mirimu wabula bakwatirako tusobole okwongerayo ki obukulembeze bwaffe ate n'omulala ajja asange ebunaaba buli naye abongereyo. Obukulembeze buno bwe twagala okuliyetinga twagala buli muntu abuganyulwe either ng'ali wala oba ng'ali kumpi. Twagala buli muntu abeere nga ali iko mu bukulembeze buno nga abufunamu kyenkanyi ng'omwana ali e Masaka feeling represented mu bukulembeze bwe nga muyimbi. Twagala obukulembeze obumanya obwetaavu kubanga tubadde n'obukulembeze bwagamba nti bugenze ggulo okukikirira ensonga z'abayimbi. We bwadda bwatuuza press bunyonyole ekizibu kye bwagenda era bukisolovinze paka wa nze nsuubira nno yenkulembera bwetyo gyetugezaako kukyusa. Tukole obukulembeze obuli transparent obutuukikako obuli trusted obuli independent nga buliwo ku lw'abayimbi.
mbakubira omulanga bayimbi bannange mwenna gye muli guno gwe mukisa gwe tuyina okuzimba industry yaffe baleme bakubira masimu bakangakanga nti ate wolonda saha gavumenti tejja kuyamba ate nga tekuyamba ekyanga gavumenti eriwo okuweereza abantu ejja tuyamba kubanga tuli organized twekoze mu structure ate eri audible eyogera ne bagiwuliriza tuleme kwetiiririra guno omukisa gwe tuyina ffe naffe twasitusa amasuti tugambadde tukiikirire bannaffe era bayimbi bannange bawaga buwazi buli gwensanga ngamba tulonda tutya obuzibu bwakyafunye nti ennonda eriwo essaawa eno balaga bagigezesa essaawa eno abateekamu enamba ebalaba nti ate ennonda eblocking enamba zaabwe ngoli ali registered ate bamulaga enamba eyo tegenda kulonda ddamu ogezeko enamba endala embeera eyo yeeralikiriza abantu bangi era bekikwatako batereze nnyo ki sisitimu eyo bakomewo ne ku tv zonna baddemu bagirange buto abantu bategeere ekigenda mu maaso mbasaba mwenna abayimbi bannange obuzibu bwaffe ng'abayimbi nga tetunalowooza ku byonna bye tulabe okunoonya ssente kufuuka abakabi kufuuka betutumu batukube 80% batuyambe batuwulirize batuwe respect baleme tuvuma byonna bijja kuggwawo nga tuli united nga tuli wamu omuntu asobola okuvuma omuntu omu naye asobola okutya okuvuma abantu abangi twagala idea umma efune respect tumanye nti buli alina idea umma asobola gipresentinga somewhere ne bamanya nti alina ekiwandiiko ekiri complete bayimbi bannange music waffe akutogedde ebbanga ddene guno gwe mukisa gwe tuyina tumulwanirire tumanye royalties zaffe ziri wabine tugabyogera freestyle kubanga byangu bitegerekeka mangu ono material waffe gwe tutula ne tucreatinga content alina okubako follow up tulina okuba ne structure nga yeeraga nti eri ku kizibu kyaffe ekizibu kyaffe gwe mulimu gwaffe omulimu gwange naawe oba n'omwana wo anaagukola ojasanga nga bayimbi bannaffe abamu balina n'abaana bakola ki abayimba naye nga structure tennatereezebwa gwosuubira nabo babeere basavaiva mu bulamu no nze nsuubira tulina okutereeza structure eno omwana atandika okuyimba nga amanyi nti afuna royalties ze ng'omuyimbi waba tamanyi then to delegating a group of professionals bareviewing industry eno basomesa abayimbi bategeere muntu afuniramu wa otherwise si buli omuntu malayika si buli omuntu amanyi naye wa talent yetu omugana kuba naki na talent bayimbi bannange mbakubiriza tusitukiremu atasobola kutambula kola press postinga atasobola postinga wakiri waga guno gwe mukisa gwe tuyina ng'abayimbi era nze nfa nnyo ku mmwe abangi abali emabega wange ngumidde ku mmwe nammwe mugumire ku nze temudda mu kigambo kino oba kino eno industry yaffe nze njagala just bakwasizaako ate nga nkolera ku order zammwe sina kintu kyengenda kukola mu kulowooza kwange njagala tugatte obwongo ffenna ng'abayimbi tusobole okweyamba zinange siri malayika naye nange nzize njigira mu bannange kayimba bakabakinga batya kayimba bakatambuza batya music bamupromotinga batya kati tubulayo kimu structure yaffe tugiorganizinga tutya buli omu abe nga awulirizibwa obukulembeze bubaddewo tuli mu kulwana bukyusa naye tulinga batabadde nawuki na bukulembeze kubanga gwe omuyimbi alyeyo wenkubuuza kyebukuyambye kyeki tetuze na bukulembeze bwakunenya naye nga ate wali ebbala tujja kutunulawo okusobola okutereeza ebbala ffe tuzze nga bayimbi twekunze tusalewo okweyunitinga tweterereza structure eyaffe tuli ffenna omanyi mwe media mwe betuyinawo mwe mutuyamba okulaga endabirwamu ne reflecting mu society ebbanga lyonna tutambulanga nammwe naye nammwe tugenda basaba mutuyambe tulongoosezemu kuki kulinnya ku lw'endongo yaffe buli muntu asobola okujja nga alina ebbala lye naye gwe munne gwalikola ki gwalitereeza nina ensonga ziringa 4 oba 5 zinandyagadde tutekeko essira
ensonga esooka giyita transparency obwerufu obwerufu nno tebubaayo mu bukumpanya bokka obwerufu bubaamu ne mu mpeereza nti kakati wasemba kumpeereza ki kati oddako kumpeereza ki ebizibu byange bikadde obitegedde nga tunagenda kubipya obwerufu obwo bwetaagisaawo twetaagawo ekintu ekirala mu bukulembeze buno accountability embalirira nayo kennyini nkulu nnyo ng'oweereza banno ne bamanya either tulinawo embalirira oba tetulinawo tuteekewo embalirira oba tetuteekawo tugende tusake oba tetusaka naye nga tumanye embalirira eyimiridde etya mu ofiisi yaffe ensonga endala knowledgeability okumanya kwaffe ng'abayimbi tujja tuyiga ki mpola tuyigira mu industry so twetaagawo baprofessional batusikiringemu kuffe batusikiringe basikiringe ne ku bannaffe omuntu amanye nti kasitoma lufuka brandi olina kwekwata otya olina kweyisa otya oli ne wakwogerera kino oli yakitinga otya tusikiringe bannaffe tumanye nti industry eno tuli mu kubuildinga abantu ate abanafuko ab'obuvunanyizibwa oluvannyuma abamu bajja mu ndongo nga bato amaliriza afukiddemu maama oba taata so endongo weba naye emuyamba omushepinga ng'omuntu oba ng'omuzadde oba ng'omuntu obuvunanyizibwa nakyo kikulu nnyo kuba gwe mulimu gwe tukola ensonga endala gye nandyagadde oteeka esiira bagita demokrasiya nagibagambye mu nkola eya demokrasiya omuntu waweerezaako ebbanga avaako n'aweereza n'awa n'abalala kyansi baweerezeeko ki ebirowoozo ne bisobola okusheyaringibwa abantu bangi bandyagadde okuweerezaako nze abantu bensangasangamu oluusi nga bamu balina personal issues n'empeereza eriwo naye nga bangi bandyagadde okukola ki okuweereza nze kyensaba bayimbi bannange uma tetugidda bbali tujje ku uma tweterereze omwo tuleme kugisongamu wabula twesongemu mbasaba bayimbi bannange tusitukiremu tugende tulonde tumala okulonda ate tubeerewo tukuuma akalulu kaffe wetumala okukakuuma ate awo tumbabulire ekikola ki ekiddako naye nga nze ngenda kumakinga sure mu nnaku ezisooka nga mwakampa obululu bwammwe nti abayimbi ffenna tuli united artist ng'olina ennamba nga z'abayimbi 10 mu simu yo ng'oli muyimbi lwaki tukaabira ewalala nga tetuli bayimbi ensonga zaffe tusoze emalira ng'abayimbi we tuba united tusobola okwekombayiningamu ekivulu tusobola okwekombayiningamu ebintu bingi nnyo ne twesakira ate ne twebeezaawo kuba endongo ebaddewo ebbanga lyonna ate abantu bagiraba engeri y'abantu gye bagisurvivingiramu wabula kati tuli mu kulwana kutereza structures ezo tumanye nti kyetutamanyi ani akitubuusa era tubanjani sente zaffe ezakola tuni era omuyimbi bamuparedinga we bati ne board nti omwezi guno gwasinze bamuwa sheet omulaga accountability y'ebintu ebyo bitambudde nti government ogiwaddeyo zino gwesigazzaawo zino so MTM webibamu transparency tugenda kunyumirwa naffe kijja tuyamba okukola nnyo mimbi ajja kukola nnyo asobole okweyongera ofuna ne business abantu tugikoleramu nga basurvivor baya kayimba olye so nga tosobola n'okubanja ku bukadde singa structure ebeera etereezeddwa obukulembeze bwo obwawuma copyright yo tukyagiriko abayimbi balina setup yabwe gye tugenda okulwanira copyright sijja kujasanguza wano naye nga copyright gwe mulamu omukulu gwe tugenda okusookerako nga twakawangula abayimbi basazeewo beesitukiremu kinnoomu era mujja balaba olunaku lwendirangirira bakooye okuwuliza statement ku copyright naye nga tebafuna feedback nze njogera nabo kinnoomu mbakyalira abamu mbalambula ku bizinensi zaabwe abamu mbaziikirako abamu nno ndi connected ku famire zaabwe so nze ndi connected nnyo n'abayimbi okuva nga sinayingira bidongo paka kati nga ndi mu bidongo ate newe ndiba mbivuddemu omwoyo gusuubira nti ndi busaavinga ffe tubaddewo ng'endongo ye maama ye taata yetuleze so we tusituka tugitereeze tetuba bakyamu guno gwe mulimu mu mirimu gyonna gye tugezezzaako okukola ogusobodde tuterawo omugongo mukkirize tugulwanirire
temukiriza bagukotogera abantu bali mu kulwanisa unity mu bayimbi naye unity yeki eyokweyongerayo bilala tukwataganya abantu bali bakubira abayimbi amasimu toronda saa government egenda bayambe teko tuyamba kuba tuli bana Uganda nolwekyo mbasaba bannange buli omu asobola okuntusiza eddoboozi alintusize ku bayimbi eyo mwekebere mu register mulabe nti mwemuli atali munzi osobola okunkubira ku personal number nitukifollowing up kubanga firimu nyingi nnyo mpulidde baliyo balonda baliyo baligestaringa system entuufu gye baliko togitegeera kuba naffe fenyini ba candidate communication naffe teriiwo kyokka ate nga nakwata akasente nenkakola ki nenkateekayo ku nomination day. That means by not communicating nange direct. Okitegedde buno bukulembeze bwa president oyino communicating nange direct kuba tugenda kusiga tukola gwe police board. So nawo nenda bawuki ebituli nayenze mbasaba nti tusigaze banga tono kutereza ebituli ebyo byonna buno bukulembeze bwa bituli bingi tugenda busy batusigaze ekituli kimu nga teke tuziba mbegayiride baganda bange buno bukulembeze obuliwo bulimu ebituli bingi tulina biziba ate ze nandi esimbewo nga biteredde so akujja nga biteredde era nabo bategeka akalulu nga bakimanyi nti bikyamu biki kuba singa byonna byali birungi tebanditegese kalulu. So mbakunga bayimbi bannange nze ngenda sigala ku kyabakunga tubere united kubira ku mimimbi munno kweno kozi y'okulonda yaffe lino si vako yadde mbalira bange vako era balira banga ka business akagudde balina gye basabira sente ate balwanise saha ate nga alwana kutereza buyimbi bayimbi bannange nsaba ffenna tuwere ku kozemu ebigambo sigenda kwogera bingi nnyo kubanga obudde tulina butono nakati nziruka kusinkana bayimbi walala manya balonzi bange amanyi katira abayimbi gayetu abaziza mu balonzi laba gye kitutute so nziruka kusinkana balonzi bange nabo njogereko nabo kuba abantu abamu baagala nnyo nakwewulirirako nga gwakyogera abantu abamu balowooza nti waliwo atuwaki confidence eri muffe gwe muyimbi gwali awo confidence ogirina just gwe nga olaba oyimiri confident noyimirira mu bantu 10 nobakubalaga osokubeera confident noyimirira mu bayimbi banno nowaayo issues zo obukulembeze buve mu briefcase kati buteeke waggulu buli muntu amanye bukola ki buzaako ki mbutuukirira wa nzira ku so bayimbi bannange ensonga yange sirina bingi byakwogera